to them. I will be fine. I have survived. You have lost a brain. That's God's plan. She had nothing, she did nothing to this world. But the bad guys are white. And God has given me a second chance. This is the final channel, Be in the Know. Amawulire gakedde si malungi wano mu ggwanga Uganda. General Katumba Wamala asimatuse akedde kulumbibwa abamukubya amasasi. Buli omu ayogera bibye, boda boda, pikipiki za bulaaka, buli omu ayogedde naye nga poliisi ekyakola kunoonyereza ku ki ekiyinza okubanga kyabaddewo era mu ngeri ki. Polisi ekyanoonyereza. Mawulire si malungi. Wadde ate ku social media abamu bagufudde ng'omuzannyo. Boogera bingi ka ngambe. Naye ffenna ng'Abannayuganda tulina osooka okweyagala ng'abantu. Tusooke tweyagale bwe tujja okwagala ne bannaffe. Towandiika kintu kuba ggwe osanyuse ng'ate waliwo afunye obuzibu. Olaba story eno mbadde nsazeewo ne mmeggikola paka. Buli omu wambuuzizza sebo final channel gw'okyogera kooki konze okay. Ekingumiza ke katambi kano aka general ng'ayogera mu ddwaliro ayogedde kankakuwe. All my children, I will be fine. I have survived. You have lost a brain. That's God's plan. She had nothing, she did nothing to this world. That the bad guys are right. That God has given me a second chance. Amen. I'll pull through. Amen. Don't worry, I don't have bad injuries, only the arms, but I'll be fine. Okay. I'm with the doctors, and the doctors have done everything possible. Amen. I love you guys. Please pray for mommy. Mommy's in a terrible, terrible state. Please pray for her and everything. Those who can come, please come and be buried. Pray. Kati ke kakatambi nga General Katumba Wamala anyonyola ku mbeera gy'alimu. Driver yafiiriddewo ne muwala we bafiiriddewo mu mbeera eyo eyababaddeko ku makya. General n'abeera ng'asimattuse. Ndowooza twandisoose kusabira mirembe ffenna ng'Abannayuganda kuba oba olaba omuntu ali ku leve eya General ng'alumbibwa bw'atyo kitegeeza ekiba kirumba tekiba kitono. Kiba kirumba tekiba kitono, kiba kitegeeza gwe ate omuntu wa bulijjo gwe weekaabire nga tebannaba nakulumba kaaba bukaabi kubanga genero olaba alumbibwa bw'ati egyo emitima giba migumu ate nga gisazeewo. Ebintu bino bizze bibeerawo. Kaweesi naye yalumbibwa ku makya ndowoozera mu kitundu kumpi kyekimu Kisaasi. Andrew Felix Kaweesi bambi. Ani omulala Kirumira. Era buli omu ayogera ku ngeri ya boda oba pikipiki. Pikipiki ze zikozesebwa. Kino kitegeeza ki eri omuvuzi wa pikipiki. Kitegeeza kati security ategenda ku banka ambwe nnyo ku pikipiki. Era kati mwabadde ku kafyu ndi wa 12 ne muvuga paka saawa 4. Bigenda kukyukamu. Bigenda kukyukamu kitegeeza pikipiki buli pikipiki gy'olaba. President yennyini yavaayo n'agamba olaba pikipiki ekugoberera yimirira weesootinge ate ekyo nakyo kyali kitiisaamu kuba ate oba ekugoberera mufo ky'okugamba olaba pikipiki giraba edduka ate yimirira weesootinge. Nze nandikugambye olaba pikipiki ekugoberera giraba edduka ekyenyinza okugamba kuba ssebo. Omuntu aleeta pikipiki okulumba muganda wange toyinza kwesootinga naye. Kuba oyimirira ate oba omuyambye nako kuba abeera alina osooka ate okuyimiriza. Kati gwe oba okimukoledde ekyo ne weeyimiriza wekka. Kati awo ebyokwesootinga abaakusooka. So twandisabye nti bigambo bimpeddeko bannaye. Bimpeddeko ebigambo okutya kungi. Embeera eno bwe baayita zi kamera twali tumanye embeera eno eweddewo naye olaba embeera eno ng'eringa eddamu toyinza butatya. Toyinza butatya kitegeeza ebintu si byangu kyonna kyekiri
General Katumba Amara bebali mu security kitegeeza era be basobola okukisolvinga eno embeera esobola kusolvingibwa government yennyini oba security yennyini kubanga sisuubirayo muntu wa bulijjo ayinza kugamba nti alina kyayinza okukola mu mbeera y'okwerwanako nga gavumenti si yeemuyambyeko era ne General Katumba ogwo gwe bayita omukisa nti Katonda waaba tannatuusa kuyita buli kimu osobola osimattuka kubanga emirundi egisembyeyo tewabadde ewasimattuka kati yeno embeera esoosa okubaawo ne wabeerawo abasimattuse babiri tekibangawo mu bulumbaganyi bwa pikipiki bwonna kasita owulira pikipiki kitegeeza tewali kisigalawo so guno gwe mulundi ogusoose okubeera nga wabaddewo abasimattuse ekyo nno nakyo kyamagero era kyewuunyisa nnyo kubanga incident si zonna endala zeba zeba reportinga mu mawulire zetuzze tulaba tewabeerawo asimattuka so neva nno ku mulundi guno tomanya naye ng'embeera si nnyangu kyenyinza okugamba kati gwe omunayuganda ali eyo kyenyinza okugamba nti sabira eggwanga lyo kyekyokka ky'osobola okukola ng'omunayuganda kusabira ggwanga tolina busobozi bulala bwonna saba busabi saala kyekyokulwanyisa ky'oba osigazza mu nsi olaba nga omuntu ali ku levo ng'eyo toyinza butatya ggwe omuntu wa bulijjo definitely obeera olina okutya naye essaala yokka yeeyinza okukutaasa nyongera okujjukiza tulina bannaffe be tutambula nabo nti gwe wenna ayagala ebifaananyi alina omukolo nga weetaaga videographe photographe ebintu by'emikolo ddala ebiri mu kukuuma obujulizi kamera waaka yenna kozesa bannaffe be bayita ba Dreamline Pictures 256 Dreamline Pictures 256 osobola genda ku Facebook yaabwe n'oteekamu Dreamline Pictures 256 ku Facebook, Instagram, website era Dreamline Pictures 256 be balina ebifaananyi eby'omutindo balina ebifaananyi eby'omutindo era weekuba ekifaananyi nga ddala kifaananyi singa ofaanananga kiba kifaananyi ekifaananyi super ekifaananyi class ojja kwetaaga bannaffe awo ba Dreamline Pictures 256 kolagana nabo kubeera be bakuyamba okulaba nga final channel naawe ogiraba bulungi be bayingiddewo okubeera nga bateekawo k'embeera esobozesa naffe okufuna amaanyi agakola It is the final channel B in the know tujja kuba twongera obbawa updates ku kiddala ekigenze maaso okusinziira ku poliisi bw'eneeyogera amagye we ganaayogera naye ng'embeera si nnungi embeera nnyinza gikwasa Katonda yekka ne nkugamba saba yeeyo yokka embeera gy'oyinza okusaba kuba buli kimu kikoleddwa naye era kasita owulira pikipiki omanyirangawo giraba edduka It is the final channel, B in the know.